Akawungeezi. Ssaabasumba Paul Ssemogerere yazaalibwa 19 omwezi gwali gwa June 1956 enkumba. Nasomera ku Kisubi Primary School 1972 okutuuka 1976. Nasomera ku St. Maria Goretti Secondary School e Katende wali kule Masaka 1976 ku 1978. Nagenda mu St. Mbaga Major Seminary wali e Gaba. Era ye n'abantu abalala 7 be basookera ddala okusomera mu ttendekero eryo. Mu 1978 yasomera ku St. Francis Seminary Wisconsin mu America. 1983 yafuna obusaserdoti. 1982 okutuuka mu 83 yasomesa ku Ssemogerere Junior School nga teacher. 83 okutuuka mu 87 n'abeera omusomesa era vice rector wa Ssemogerere Junior Seminary. 1987 okutuuka mu 90 yali bwana mukulu w'ennyenga Nyenga Parish. 1990 okutuuka 2008 n'abeera bwana mukulu ku Christ the King e Kampala. Era bangi bamumanya nnyo mu budde obwo ng'aweerereza ku ekereziya eyo. 1999 okutuuka mu 2008 yali vicar general wa Kampala Archdiocese. 2007 ku 2008 yali vicar general Kampala Vicariate. Ate nga nya June 2008 yatuuzibwa ng'omusumba ow'essaza erya Kasana Luweero. Lumu epo 2021 Papa na salawo ajire nga akuuma entebe ey'omusumba wa Kampala. Era olwaleero nga 9 December 2021 Papa bw'atyo n'amulonda mu bujjuvu okubeera Ssaabasumba wa Kampala Archdiocese.